Abakozi ba Bukedde TV olwali basibye kasanga ati okumaliza enteekateeka z'okukyala kwaffe mu kitundu ekyo ku lwokutano lwa wiiki eno nga 27 omwezi guno. Bakulembeddwa Donald Kaggwa Sserunkuuma akulira Bukedde TV 2 nga basoze kusinkana ssentebe w'ebulamu LC1 Fred Ssenyonjo ng'ono ategeeza ng'abantu mu kitundu ekyo bwe beesunze abakozi ba Bukedde famire. Njagala kwebaza aba Bukedde okujja mu kitundu kyaffe ekyabulamu kasangati, ekitundu kyaffe ekyabulamu kasangati. Ayogedde ebisinga okusoomooza ekitundu kyabwe naddala obubbi, ebbula ly'emirimu ne kasiro abafuukidde ekyambika era nga bimu ku byagala okutuusa mu bekikwatako. Emmotoka ebeeyiseemu n'eyita kasasiro ebajjako ssente nnyingi. Katuba tusaba gavumenti eyanguyirizeeko ku nsonga y'ekiteezi oba efune akunze abantu okubeera mu bungi nga 27 era ku olwo tugenda kusinziira mu katale ka Kasangati okutuusa ensonga zaabwe mu bekikwatako. Ekirala nkubiriza abantu bange bonna ababula mu Kasangati n'ebyalo ebiriraanyeewo okujja ku lwokutaano mu katale ka Kasangati kwaniriza abantu baba Bukedde bajje batubuulire batugabe enkulaakulana bw'enokola ki bw'enebeera. Mungeri yenja ulo yibaza Bukedde TV okusalawo kuwakyalira kera twogedde kunaabamu okubawangaira mu kitundu kino okuli kansala Waziri Abdallah Hakim ne beekokkola enfuufu esusse ku luguudo oluva e Kasangati okudda ekira nti newankubadde luli mu kukolebwa wasaanye wabeewo ekyamangu ekikolebwa. Ojja kwesanga ng'essaawa eno ekkubo liri myaka ng'etaano. Tuyina challenge y'enfuufu. Nzezaako okuddukira wano okumpimpi tetuyambiddwa wabula Bukedde bwenejja ate eddoboozi n'erisinzaako wano osanga tujja funa okuyambibwa kwonna. Kusookebwako ddala abalonzi ba scrap basusse okutumba ebintu byaffe babitwala ate ababitwala balina akakwate ne bakyamaani. Ku lwokutaano luno Bukedde TV yonna yonna eri wano tubasaba mujje mu bungi buli alina kyabuuza ajabuuze. Kaggwa ku lwa Bukedde famire alambuludde ku nteekateeka nga bwegenda okubeera. Abasomi abawuliriza ba Bukedde famire enteeka zonna ziwedde, tubasuubira okubeera nammwe ku lwokutaano wano e Kasangati kyeisawe kwe tugenda okukubira ab'e Kasangati omupiira. Tutandikira mu katale eri mu tawuni then akawungeezi tujje wano tusambe nammwe omupiira. Agamba ku olwo tugenda kusinziira Kasangati okutuusaako pulogulaamu zaffe zonna okusobozesa abantu okugusa ebibaluma mu bikikwatako. Wajja kubawo okugaba omusaayi n'olwekyo mujje tunyumirwe abaweereza abamwe bonna ku rediyo ku TV n'abawandiisi mwenna tugenda kusiiba wano fenna. Akunze abantu okubeera mu bungi kuba n'olweggulo wakubeera omupiira ogw'omukwano. Mujje ku lwokutaano tusanyukire wamu. David Tamale, ya kusekedigwe nukulabu Bukedde TV.